Mafia boss yaŋŋamba, "Sebunya, onze wanje mafia tubeerayo eno." Kati no yali agala situla Fangoni namba ejja ensangi ng'agayingira mu nsonga zange. Yandibadde byangatta awo. Aa, amateeka agamanyi. By the way, abajajinga Alien Skin nti musajja mubi oba kiki, mpozi nga wagendayo ng'oyogera lugwala nga taluwulira, si mutima mubi. Ze sisudiya nakasinkana abantu ba mirundi egi. Ena. Alien Skin, King Saha, Lil Pazo, musi buleka buleka. Ebyaddala one love. Basajja baddala. Si mu bubi. Ekitegeeza nva kola Life Media neŋŋendayo, tampisa bubi nga wensuubira nti bajja kunvimba, Nedda. bankuba engatto. Waliwo n'abantu abalala, Anti Sauda Kushamba. Oyo nno bangi abawulira nga njogera Anti Sauda Omukyala oyo Kushamba. mwogera nnyo ne mutungo, simanya kiduuka mutungo. Ne bwoba okoze vidiyo bateekako ku list. Kyanjawulo ki kye balina mu balala abagaggabo? Bangi abawulira nga njogera Anti Sauda Kushamba be bamu ku bantu abalina ku ssente ebyaddala nga si kusudiya. N'omukyala oyo yanfumbira emmere mu ntamu ye, n'afumba caayi mu ntamu ye, n'avuga emmotoka ye n'ajja ku poliisi ensangi nga ze kulaba Sebunya. Naye nga sente akalina yandibadde esigala neeyo. Okyegedde? Naye nga ye muntu era gwe nasooka okuba esimu nemugaa, "Anti Sauda, nfunyemu obuzibu." Nanga, "Sebunya, kyetaagisa kino." Nga neetaaga ku ssente. Nangamba, "Tova ku eno essimu." Nasindika 50,000 nga tambuuza kiki. Oyo tabawuwo. Era sinakubuuza kizibu ki. Tabawuwo. Abawuwo. Okiduka mutungo bina namunyonyola.